kankubuze kibuzo sente za basawo zabula ezaba yimbi nezirabika gotobera muno okwebuza gulo yachi mwami mu 7 kati ayawula abayimbi kuba promoter bachizula abayimbi tebasola kwetegeka basinga obungi ba promoter abatu sawwe bali kati chebakola mwami mu 7 nga isa abayimbi mu set house ba promoter salaba abayise gulu bagende bati eh baba tukeri salena abagama mwete tubamanyi tetumanyi na mbakala tumanyi na registered temutubulira abayimbi mwami mu 7 abaganti mwetugenda balongosizo mulimu kwa mwe ba promoter abagobye abasoteke ka abayimbi bakimanyi bulungi nti abayimbi tebasobola kwetegeka ebyo nababimanyi okitegeera bwebaga ba promoter kati ba promoter bagwamu amaanyi ba stepping aside abayimbi wano bulungi ekigo ekitegeeza omuntu ayawula promoter ku muyimbi aba wa bulabe eri omuyimbi yasinga n'obulabe ate abayimbi abagaba ba promoter babba sente zaabwe baba berogoza kati gwe kasuka nkubuze promoter baba sente zaabwe kagereze ku Nobert Nobert bamukubye n'erinyo nerivamu gwe wabadde osoboteke kawizo kakati ba promoter ba risk takers nti ateke ku muntu nga tamanyi na kyana amujjamu Omanyo benkuba egena na tonya olunaku lulamba. Kati kansoka ba ina balozi benkuba. Kufe. Oba ku bantu abatulaba bali ebbali. Nga sikati. Ani yali ayinza teke kama yinja. Baba tewali. Weya mutera kwa Afrika ku Serena. Fena twali tumaze okukiriza nti mayinja. Era ngeri nyali yagwa paka ku ndobo yennyanja. Ani yali ayinza kagati. Kamalo kubulira zanero mu Uganda nga yagala kufuna omulimu wa President Museveni oba okuteeka abamu ku ba adviser ba President Museveni oba okufunayo kasente oba omusaala gweraga kimu toyagala Bobi Wine oba omuwadde amagezi mbu olisi mwagala statement Eddie Kanzo gye yafulumya nga Azawi afulumiza ekiwandiiko twali wano naye kennyini ojijukira bulungi sijijukira nayo sojijukira yavane kwa Azawi natoka ku Bobi Wine nze yanta madda sagala benonyeza byabwe tebatumanyira biki biki chokanga te Bobi Wine taina kyako zeki kyayogedde gwe buli wabalaga nti osobola okumuvuma bwotyo oba otuse ku mwanjo eryo kufuna ki ekifo ekyo kubwa amagezi ekifo kino njagala okimanye nti kati Kenzo yafunye kukomera eri mukwata obulungi ate litya buli president omuntu gwe yali agambye nti ono yasinga nkwe maliriza ye Brian White omujukira aliwa Brian White oba yakomawo oba ali Dubai nti yamaliriza atandise kulajanira babala mu awoza no kisuse lwaki temundekamu jukira bano ba DJ nga bakuba oluyi babayigiza olwa omukulu sipapo basoka kuteekawo omukulu sipapo omujukira sipapo omujukira aliwa naye ali mu amagezi president buli wakuwa amaanyi ago ne bagamba yasanidde sipapa sewo yali akumbibwa SFC mukaaga mulamba ku musanvu drone kati omanyi SFC eryejesebo lyerisembayo obutendeke mu Uganda waggulu likuma Fountain of Honor bw'olaba nga lyali likuma sipapa kitegeeza yali ku mwanjo nyinaani ne muzeeyi kati aliwa ate twalabako n'ekifaananyi kati genda kukitatta esoko lyeko sose nombaani Brian White. Brian White ayina ekifaananyi ne muzeeyi. Oluusi olina onoonya ekifaananyi. Ebiyitirivu. Aha. Sipapa. Sipapa. Naye ayina ekifaananyi. Genda ku kitata. Kitata. Oyo yayogera n'okwogera nti ono nja kwetikka omusaalaba gwe. Mpulira yali agoba ne ba DPC kitata amaanyi ge yali. Ne bodaboda mbu ng'asalako konvo ya pulezidenti ng'etambula. Ejjuzi wali okiwakanya. Kakati kitata okiwulira kati abo bonna bali ki bali tali kakati wawulirako e Masaka Catherine ngalajana muzeeyi maze emyaka egyo nga sikulaba kuwa magezi kitegeeza oli atayagala magezi naye bano bagalina anti oli nkugambye omuntu atawabulwa ate nakulonda omuwabule Museveni tasobola leeta kirowoozo ng'agamba nti gundi yeyamugambye omanye kyamwawukanya n'abawozi abaasooka
yalonda bagezi nkwayo ko babiri omanyo musaga go baita professor George Kanyaihamba sio yagamba mpuga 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 Il y a des gens qui sont en train de se faire. Eyiye yagikoze ku lwakutaano oluwedde ku kkooti ya Buganda Road mu Kampala gye yasinzidde okuwa ensonga ssatu ezaamuviirako okuluka olukwe olw'okutaluma yingini ya Daniel Obosa. Tabula mu kasenge k'omulamuzi yakoledde statement eno yamazeyo essaawa ttaano wakati mu bukuumi obw'amaanyi okuva mu basirikale b'ebitongole ebyokwerinda eby'enjawulo. Tabula abadde amaze ennaku nenjaga kulaba nsonga nzazi njaga lotukako ensonga esoka nensonga jogami ensonga esoka ensonda mu koti zategezeza nti Tabula yagambye nti oluvannyuma lw'okutta kitaawe mu lwaka 1999 yabulwa obwenkanya era bulijjo kimuluma kwe kunoonya engeri 1989 yeah 89 nga ne government eno ndina jambo hili yaliko yaja 86 okay. Kwe kunoonya engeri gy'ayinza okwesasuzaamu ng'awoolera olw'omusaayi gwa kitaawe eyattibwa ab'ekika nga bakayanira obwaluwomwa. Nana Herb Mouthwash ly'eddagala ettuufu yennakakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinyogo gagasannyalala bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kkutiya musange mu famasa zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nyo musonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina ploti ezenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esobokera ddala. Ensonga zonna ezettaka wamu n'okulikulaakulanya tuzikolako. Tugula sako n'okutunda mayumba era tusoroza n'abapangisa oba okulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima meereere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753 3 9 4 M oba 0705 4 9 3. Tufunde ku WhatsApp +9 3 3 6 8 8 5. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddwa nkola ku misango bula ly'abaana gwa yali mu kuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulaayo kkola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zozola bakusikuliniyo. Focus 360 the final channel we mukutu gwoliko nga bulijjo every Monday tubeera ne namba emu nga tuyita mu bikoze amawulire ku mainstream wamu ne ku social media namba emu nga abiyisaayisaamu awo naye kati namba emu amaaso galwadde oba gabadde ki oba ebintu byasoma byafuuse bizibu simanyi leero bw'agenda kukikola kubeera ng'asoma eggulire naye asobola okusoma eddira eni omukulu sooka obuuze kubatulaa kudafainabatuwuliriza kudafaino sanu focus 360 mbalamusizaako nnyonnyo mwena gye musinziira abantu b'omu Amerika muganda wange Kakooza we California ne maama Njuba nkulamusizaako nnyo mukwano kansubire nti oli bulungi era gwasinga mu kintu kino
namusa abantu abo mu Europe mwe na abantu berandani Ibrahim Sembatya mukwano gwange nkulamusiza akawo mu America Lim Neliz Lutaya eranda nayo balamusiza ko bibali abantu abantu wazipaundi balamusiza ko nyo muganda subizo kulerira ku paundi ze Hong Kong ate nenda byo kanoda kujja kunkubira Judy Ntalo wa Australia nkulamusiza ko nyo n'abantu bonna Maggie awe Netherlands nkulamusiza ko nyo Aisha Nabuma nkulamusiza ko nyo Lady Masaka wa Bobby nkulamusiza ko nyo abantu bonna mu Middle East abatulaba abantu bonna abali e South Africa abatulaba abantu abali e Uganda befiriza kadata ni mutulaba abantu abali e Kenya Nairobi buli wamu abantu mwenna ekitufu zaneno njagala otegeere nti abantu batulaba bangi ate tusaba bamenya manya ne tubamalayo naye buli omujja osinziira nkulamusiza ko nyo muganda wange bazibu Francis bazibu Bruno Francis awo erandani nkulamusiza ko nyo ne Amini Musoke yonna gyotambulira nsaba Katonda ku ekisinga obulungi era kutere mubaraka mu byonna byokola. Okay, Almond Tower Enterprises Uganda Limited, banafe ba real estate business mugwanga Uganda basangibwa nansana opposite Hotel Ivory, namba esimu yo jaba bakubireko bajja kuyamba poloti okuva ku milioni 10 okudda waggulu obe nyumba ekyapa kifuruma kiri mu manyago namba yo jikubeko nana habo mouthwash yenana akugamba ye musawo wakamwa mungeri ki olina manyo ganyenyera olina bwonywa ebyokya ganyenyera bwonywa ebinyogo gaganyenyera osenya ebibuno n'ebireeta omusaayi akaswa akabi mukamwa kozesa eddagala eryaffe eryo erya nana libaddewo ebbanga ddene kitegeeza liri tested and proven likozese obenga osobola okubeera nga wejjanjaba mu mbeera eyo. Hajji Yasin Kizza ye musomi wa dduwa naye akugamba nti gw'oba olina ebizibu ebyenjawulo mukubireko ajja kuba asobola okuyamba mu ngeri emu oba endala. Tulina namba emu namba emu ogenda kutuyisaako ko ebadde mmawulire ndaba abo olina olupapula lwabukedde olwaleero weekake just otusomere ku mitwe gyokkaebisigadde ojja kuba naawe wabiwulamawulire kyovola banga nnyina limu agasinga obungi leero gampiseeko wiiki eno amaaso gaade segaliiwo amaaso gaagenze n'essimu neyatika naye nze nwana mpaka ku moja asasemba yokyovola sinza sigala waka wano ndabawo eguli erya leero ligamba nti tabula awadde omulamuzi ensonga ssatu lwaki yattalomwa abulidde poliisi ebyama ku buwanga bw'abaffe 17 we basanga abatulaba n'abatuwuliriza obuwanga buno bwasangibwa eri mpigi mubujjukira gye babusimula tabula tabula yono agambibwa naye osomye otya awo tabula awadde omulamuzi ensonga ssatu lwaki yattalomwa ekitegeeza tabula omusango yagukkiriza bukedde bwegamba ne bagamba nti abuulidde poliisi ebyama ku buwanga bw'abafu 17 bwe basanga empigi bwe babumbulula wansi obuwanga buno abatulaba n'abatuwuliriza bwali bw'abantu nno buwanga nabulaba bwali bw'abantu naye wano bwengeza okuyitamu wano bagamba tabula lujaba mututte maaso g'omulamuzi n'amubuulira ebiwuniikiriza ku kutemula kwa yingini ya Daniel Bosa Kakeddo eyali akulira ekika ky'endiga eyasindikirwa amasasi agamutira ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi gwali gwakubiri mu mwaka guno gwennyini tabula abuulidde omulamuzi nti yingini ya Bosa yalina okufa era amuwadde ensonga ssatu lwaki yennyini tabula yaluka olukwe olw'okutemula n'agamba nti yakikola kuwoolera ggwanga olwakitaawe yattibwa bwe yali agezaako okulwanirira ensonga z'ekika tabula abuulidde omulamuzi nti abantu abaali baawamba obukulu bw'ekika ky'endiga era n'omugenzi Bosa kwali baakola olukwe ne batemula kitaawe Isirayiri mu mwaka gwa 1999 nga bakozesa emmundu olw'okuba yali alwanirira ensonga ez'okutereeza obukulembeze mu kika ky'endiga budde mu layini entuufu bino tabula yabitegeezezza omulamuzi Ronald Kayizi bwe yabadde akola statement eyitibwa extrajudicial statement ng'ekolebwa mu maaso g'omulamuzi ng'omuntu avunaanibwa omusango ogwa naggomola takakiddwa era nga tewali amutadde ku puleesa
Tabula eyiye yajikoze ku lwakutaano oluwedde ku kkooti ya Buganda Road mu Kampala gye yasinzidde okuwa ensonga ssatu ezamuviirako okuluka olukwe olw'okutaluuma yingini ya Daniel Obosa. Tabula mu kasenge k'omulamuzi yakoledde statement eno yamazeeyo essaawa ttaano wakati mu bukuumi obw'amaanyi okuva mu basirikale b'ebitongole ebyokwerinda ebyenjawulo. Tabula abadde amaze ennaku nenjaga kulaba nsonga nzazi njagala otuukako ensonga esooka n'ensonga gy'ogambye ensonga esooka ensonda mu kkooti zategeezezza nti Tabula yagambye nti oluvannyuma lw'okutta kitaawe mu lwaka 1999 yabulwa obwenkanya era bulijjo kimuluma kwe kunoonya engeri 89 nga ne government eno ndina jambo yili yaliko yaja 86 kwe kunoonya engeri gy'ayinza okwesasuzaamu ng'awoolera olw'omusaayi gwa kitaawe eyattibwa ab'ekika nga bakayanira obwaluwomwa. Ensonga ey'okubiri ettaka ly'ekika Tabula era yagambye nti layini y'abantu abawamba obwaluwomwa Bosa we yali atuddeko baatunda ettaka ly'ekika lyonna ne balimalawo nga baali balina mayiro z'ettaka ebbiri kati bali basigazzaawo kawugiro. Tabula mu mboozi ey'akafubo gye yalimu ne Bukedde gye buvuddeko yagamba nti mu myaka gya 1940 baalonda Luoma Dawudi Kafulu akulira ekika era ettaka ly'ekika ne liteekebwa mu mannya ge alikuume nga lya kika. Kyokka bwe yafa mutabani we Alphonse Sendegeya yagenda n'afuna olukusa okuva ew'omukungu wa gavumenti akola ku nsonga z'emmaali y'abagenzi oba muyite Administrator General okuddukanya ebyobugagga bya kitaawe Kafulu era muno mwe yaleeta n'etteeka ery'ekika ky'endiga mweyaleka n'ettaka ly'ekika ky'endiga n'atandika okulitunda n'abaddawo bonna ne bongera okulitunda nga kati basigazzaawo kawugiro nti era Bosa ne banne baali bapanze obutaka bw'ekika okubujja embaale Mawokota mu disitulikiti y'Empigi babuze ennamulonge mu disitulikiti y'Ewakiso. Tabula ng'agamba nti ettaka lyayo lya bwannannyini si lya kika. Kyokka Bosa yali abafuukidde akayinja mu ngatto ng'ayagala kulifuula lya kika. Ensonga esembayo eyokusatu, Tabula era agamba nti yali alwana nnyo okununula ettaka ly'ekika eryatundibwa ng'ayagala lidde mikono gy'ekika kyokka Bosa ng'amulemesa olw'okweremeza ku bwaluwomwa ate nga Tabula ye agamba nti ye Luwoma omutuufu. Olw'okuba Bosa yali alemedde ku bwaluwomwa, Tabula agamba nti kwe kusalawo okumuggyawo obwaluwomwa budde mu mikono emituufu. Era ndowooza ekitegeeza Tabula ono yakkiriza nti ye yatta Luwoma oba ye yaluka olukwe obatta Luwoma. Entabwe evudde ku ttaka na kuwoolera ggwanga. Njagala nnyo okusoma akantu kano omanyi wenda bwe musajja ono oba ali omulabyeko oba ali omuwuliddeko bamuyita Kabega. Kabega ono yasinga okuweza emisango gy'obutemu mu Uganda era yawoza kankweyo emisango ng'ebiri ogwakasiwukira ogujjukira okuwoza okujja mukazi we mukazi w'akasiwukira ku batemu ate okulekako muganda wa mukazi we era ye yawoza naguli omusajja gwe baayitanga Magala eyakuba abantu amasasi ku Bulange. Jjukira Magala ono ye musajja omukugu oyo mukuwoza emisango agiwangula n'ogwakatoka Jubi yagulimu ono awangula n'emirano egigaana. Obujulizi kati munnamateeka MC Osman Kabega yagambye nti obujulizi omuntu bw'aba awadde ow'omulamuzi nga Tabula bwe yakoze bubeera bukwata ku ye ng'omuntu era bw'abeera abutaddemu omuntu omulala bibeera tebimukwatako era ebigambo by'abeera yakozesa tebimala kwejjeereza balala abali mu musango gwo. Omuwaabi wa gavumenti bw'aba alina obujulizi obubaluma oyo Kabega bwe yagambye. Kaakati
bwatyo omukulu w'ekika omutaka lw'omwa bosa eyattibwa bwatu bwe yafa omutemu akakasa nti ye yamutta kubanga yagamba taata we bamutta naye nga talinafuna maanyi yali mwana muto ba myaka yagamba mwenda oba munaana nekimuluma nnyo naye obwenkanya bwabula mu makooti ga wano ne bamulekawo naye omwana agamba ye yakula akimanyi talina okuwoolera eggwanga era ye yalira omu omutuufu tegeeza ebintu si byakoma bukomi mu firimu kakati okalabanga kato mu firimu ne kakula ne kawoolera eggwanga kakati wabula naye akiraze kisobokera dda naye wekiba kisoboka anti kati kyebakola kitaawo ate kyeyakoze n'aboono kitegeeza kati n'aboono ate we balikula ne bakikola anti nawulira ebintu ebyo byagendako mu kkooti ya kisekwa ne biwozesebwako ebintu by'endiga ebyo obukulembeze bw'endigo manyi bajjajja abataka abo babeera n'ebyobugagga bingi edda byalinga nno tebirina nnyo value ebintu by'ettaka ebyo naye ssaawa sewa oli okumugamba nti oli jjajja wa oli mutaka olaba n'abataka baagala babagulireyo ku ttaka abataka kye basinze okukola kwe kutunda ettaka kwe kutunda ettaka kakati Pulezidenti Museveni awabudde abasawo abagezesebwa obusawo abagambye abasawo abagezesebwa bagambye nti gavumenti terina ssente zakubasasulira n'agamba nti webituuse kyetaaga aweereddwa omusawo era yaba amusasulira jjukira mirimu gino kyobalina gye tukola waliwo kye bayita yintaani beba basawo bolaba bagambye kyetaaga aweereddwa omusawo Pulezidenti Museveni wagamba yaba amusasulira mu biseera bya intaani kuba gavumenti erina ssente zakubasasulira kakati gw'oba owerera omwana wo obusawo e Makerere era olina omusasulira intaani bwagenda okukola emulago kati mbuuza abalwadde bo baakolako ssente ze bawaayo bazikuwa ekyo kirabika kibadde mubasawo bokka nga gavumenti wesasulira intaani olwa saaviisi gye bawa abantu n'okubeera nti tulina shotegi y'abasawo naye ffenna ffenna gye tusomedde bw'ogenda ku intaani ebiseera ebisinga gwe woobeezaawo paka because it is a requirement eyaggwe ograduatinga kati omusawo tasobola kugamba mbu ye lwakuba gavumenti egenda musasulira by'osome byonna togenda kukola intaani kiringa okugamba nti osomye lo ne bakugamba genda ku diploma ofune practicing certificate osobole okubeera ng'ofuuka looya apracticinga n'ogamba naye ekyabasawo bano naye ekyabasawo ekikyukiramu kyanjawulo mukko bano abasajja bataasa bulamu ngate omuntu ataasa obulamu alina okuba ng'obubwe ali comfortable talina stress ate ng'ogyeko okutaasa obulamu nti oba tuuka eri ku intaani ebiseera ebisinga obungi bakola emirimu gy'abakugwera era babeerawo kakati omuntu agenda ku intaani akole ebbanga lyonna lyakola ng'ajjanjaba abantu okutaasa obulamu ate ng'ogateeka okweraliikirira okwerabirira okiregedde mu bintu ebimu by'otayinza kugezesa ye muntu atamanyi kyakulya ate ng'agenda kutaasa bulamu ndowooza y'ensonga lwaki gavumenti yasalawo n'egamba w'osoma obusawo w'oba ku intaani obanga afunye omulimu so that obwongo bwo buba contented si bino byakugamba ate ntuddeko wano ninaakasimu kensuubira ddiiru olaba omwana weerabira makansi mukazi esente ezo weeziri wano ezo sente weeziri era ngenda kubuulira amazima bazitwala enjawulo nti ono yatayagala kuwabana kuba sente abasawo ze baagala obongezaako oba okufuna ntono nnyo lwaki ogamba nti tewalina sente bazezisobola bbawa ntono nnyo ku sente ezoonooneka amawulire ga leero byebibaddemu ng'emitwe emikulu nti ero byokka olupapula nga tolubikkudde kuba kakati wano wendutambuza ababbira ku bodaboda poliisi ekutte 12 mubyokubba obukadde 4 kkooti esazeewo okubya ekibinja ky'omukatanga tugende mu maaso lyali gulire ki eryamasimu okukirizibwa mu masomero ga primary ne secondary saaliraba temwalisomaako aa mwana omusajja awadde mulwadde amaaso naye amasimu okukirizibwa
Nadeta ina mere ya kulia to mugate ke simu. Era bapulandi kidi wajosolo banazo. Omwana ye omuntu ataina mere ya kulia. Oredo ogambye tokirizi wakusasula sente ngo muzadde. Kato muzadde ataina sente zisasula fees. Ada na abata nezigule simu. Neba pulandi kidi adera mu international schools. Ndowoza babadde na masimu gabwera. But echo kinzija kudda eri muzadde. Nti omwana oyo final addanga uwo bwanayo nonekera ku simu nga muto. Yes, government eno olukusu olukuuma omwana naye bukedde wano mulimu olupapula lw'ekibalo mwaba akisoma obulungi muyinza kitematema ne mugenda ne musomesa ku baana bammwe bukodde mock examination mokompoza abaana banaatera okutuula kakati oyisaayisaamu awo yazuula mmotoka yange mu kiseera kitono omulabirizi eri ya Luzinda bukedde mbu yazuula emmotoka ye mu kiseera kitono oba yakizuula etya yemanyi engeri gye yaginoonyaamu kabaakuba mangu essimu byebyo mukono ekkiriza KCCA okuyiwayo kasasiro mukono nandi babeera bategeeza eri ddundu bakkiriza okuyiwayo kasasiro kubanga b'abentebe babadde baamugobye Entebe yabadde tajja kusobola kubaayo. Toyinza kutwala binyonyi ku airport. Wokitegeeza? Bade bamugobye. Ebinyonyi kasasiro gyakoma okubeera ewantu n'ebinyonyi okweyongera okujja okuliirawo. Ate n'ennyonyi bagoba ebinyonyi waliwo ba bad hazard biki ebyo. Ekinyonyi kalori ayinza okuyingira mu kiwujjo ky'ennyonyi. Ate n'owulira. Ne walabaga akamotoka akagoba ebinyonyi waliwo kalabyeko. Sikalabangako. Naye kye mmanyi babigobamu. Obaka kyaliwo kadukanga nkaine ebintu bekakaabakaaba ebinyonyi nebibuuka ne buraniwe anyway mubawulira amalala ge tulina gwe olwakuba amaaso galwadde tulina Edirisa Musuuza yaweredda oba presidential advisor senior presidential advisor on creatives tulina abayimbi abasoma mu kikumi abadde mu state house era ndoza lunaku lwe bawa Edirisa obukulu waliwo ekifaananyi ekitambula ekya Kamiliyoni, Bebe Kulu, n'Alien Skin n'abalala nga bali ku madaala naye kino kyakoze nnyo amawulire. Tulina paalamenti naye wiiki eno kuguna omulundi egendagenda eggulu. Egenda kubanga egenda eggulu okuteesa ku bizibu. Simanyi oba bya ggwanga oba by'eggulu. Tulina Nekiza Besigye ndowooza. Tulina FDC naye yasalawo n'egamba. FDC Katonga ya Dr. Kizza Besigye Lukwago Ssemujju n'abalala basaba ne bagamba bagenda kukola ekibiina myezi mukaaga bwawo ne bagamba naye nga tebannakola kibiina baagala okugyawo ate ekibaddewo ne FDC najja nankumbi ne baddeza omuliro ne bagamba tekisoboka katutandikire ku Ed Kenzo kyaddaaki abayimbi ndowooza ennaku gyabadde bakaaba esobola okubanga yaweddewo kubanga federation yajja okuyamba abayimbi kati bafunye ne presidential advisor kitegeeza amubeera kumpi awo n'amugamba muzeeyi kano kajja kukolera okiraba otya ekintu ekyo kya Edirisa Musuuza okujja kuba presidential advisor agenze mu byafaayo okubeera omuwabuzi ow'omuntu atawabula So President Museveni alina ba advisor abasoba mu kikumi. Oyinza otya okugamba mbu tawabulwanga. Kuba senga yali tawabulwa yandibadde n'omu babiri naye olaba agenda abongerako. Erinnya la President Museveni yani. Timuhabulwayo eri kaguta mu. Tibuhabulwa kitegeeza ki mu Luganda. Kiri kya banyankole. Omuntu atawabulwa. Nga w'owulira nti tinyefunza kitegeeza nti sejjusa. Kati tibuhabulwa kya lunyankole ekitegeeza omuntu atawabulwa. Oli obatuukira omutuuma erinnya President Museveni yalina ba advisors nga 15 nga bonna tekuli asobolamu amagezi naye bonna nga balina kubuuza ye nti muzeeyi leero twogere ki otegeera mu ba artist abakalangirwa nti bafuuse ba advisor ba President Museveni mulimu Catherine Kusasira mulimu Buchamani mulimu mulimu n'abalala bemwalaba
Naenga bonna beyalonda okumua amagezi. Opposite ya magezi kibache. Bayinza okwaba mu amasiru. Amagezi tegalina opposite. Bagalina sebo. Ah. Kakati kan ekintu ekita bagudu kibache. Kiba bad. Eh? Kiba bad. Kakati kitegeza. Na amagezi si ye good. Anti laba yo. Kati tuchije mu tuchije mugundi. Okuwa amagezi tegeza amagezi marunji. Amagezi gaba magezi. Tali magezi masiru. Amagezi iba birowozo idea. Ebirowozo bitegerekeka. Presidential advisor. Abawa president ebirowozo. Ebirowozo. Kakati president advisor. Abawiba amagezi ba president. Yenzivunule ntu. Yes, beba wiba amagezi ba president obaba wauzi ba president. Abawiba amagezi ba president bakanti muwa amagezi ba president. Kiregeza abamu amagezi. Bwamuwa kitali kitufu abamu amasiru. Eh? Nkutegeera kati. Kyamuwa kitaledde kyekyo kibayita amagezi. Bwamuwa kitaledde abamu wadde masiru. Kati kakalabyeko awaddeyo kitateredde. Kyonizo tugamba nti wano bamuwa kino tekiteregeza. Kamalo kubuulira zanero. Mu Uganda nga oyagala okufuna omulimu wa President Museveni. Oba okuteeka abamu ku ba adviser ba President Museveni. Oba okufunayo kasente oba omusaala. Gweraga kimu nti oyagala Bobi Wine. Oba omuwadde amagezi mbu oli simwagala. Statement. Ed Kanzo gye yafulumya. Nga Azawi. Afulumiza ekiwandiiko. Twali wano naye kennyini. Ojijukira bulungi. Sijijukira nayo sojijukira. Yavane kwa Azawi. Natoka ku Bobi Wine ze yanta madda sagala benonyeza byabwe tebatumanyira bichi. Chokanga te Bobi Wine tayina kyako zechi. Kyayogedde. Gwe buli wabalaga nti osobola okumuvuma bwotyo. Oba otuse ku mwanjo eryo kufuna ki? Ekifo. Ekyo kuwa amagezi. Ekifo kino. Njagala okimanye nti kati Kenzo yafunye kukomera eri mukwata obulungi. Aderitya. Buli president omuntu gwe yali agambye nti ono yasinga nkwemaliriza ye. Brian White omujjukira. Aliwa. Brian White oba yakomawo oba ali Dubai. Nti yamaliriza atandise kulajanira babalamu. Awoza no kisusse lwaki temundekamu. Jukira bano ba DJ nga bakuba oluyi baba yigiza olwa. Omukulu si papa. Asoka kuteekawo Omukulu si papa omujjukira. Si papa omujjukira. Aliwa. Naye ali mu amagezi. President buli wakuwa amaanyi ago. Ne bagamba yasaanidde si papa sewo yali akumbibwa SFC. Mukaaga. Mulamba ku musanvu. Drone. Kati omanyi SFC eryejjesebo lye lisembayo obutendeke mu Uganda waggulu. Liri ku ma Fountain of Honor. Bw'olaba nga lyali ku masipapa kitegeeza yali ku mwanjo nnyo naani? Ne muzeeyi. Kati aliwa. Ate twalabako n'ekifaananyi. Kati genda ku kitatta. Esoko leko. Soso n'ompaani? Brian White. Brian White alina ekifaananyi ne muzeeyi. Oluusi olina onoonya ekifaananyi. Ebiyitirivu. Sipapa. Naye alina ekifaananyi. Genda ku kitatta. Kitata. Oyo yayogera n'okwogera nti ono nja kwetikka omusaalaba gwe. Mpulira yali agoba ne ba DPC kitata amaanyi ge yali. Ne bodaboda mbu ng'asalako konvoi ya pulezidenti ntambula. Ejjuzi wali okiwakanya. Kitata. Oyo kitata. Okiwulira. Kati abo bonna bali ki? Bali ttale. Kakati wawulirako e Masaka Catherine ng'alajana. Muzeeyi maze emyaka egyo. Nga sikulaba kuwa magezi. Kitegeeza oli atayagala magezi naye bano bagalina. Anti oli nkugambye omuntu atawabulwa. Ate nakulonda omuwabule. Museveni tasaleta kirowoozo ng'agamba nti gundi ye yamugambye omanye kyamwawukanya n'abawozi abaasooka. Yalonda bagezi. Nkweyoko babiri. Omanye omusajja gwe bayita Professor George Kanyeihamba. Siyo yagamba mpuga. Yali amumanyi. Omusajja oyo yasooka songa mu mpuga nga bakamulonda. Kituufu. N'agamba Bobi Wine ekintu ky'okoze kirungi naye mpuga oyo omulaba agenda kulyamu olukwe kubanga nze mumanyi.
Chiyavira kwa mga mbebe mtuwebe kanchikubu liro lwalero kwa bantu wa singo mnjiri wafuna mkisa chimanya. George Kanyai Hamba, bampuga nga bachari. Mu parliament ya soka. Nga bali mu DP. Nga baka ingira parliament. Ainebi ya ita na haba gamba. Nga yomu saje ya liyomu kugu. Nga temu na mateka. Bwa malo kubiba gamba. Naloza babitege de. Chamu wa mula nyo. Ngebintu ya wanyanyole de banga. Beba susu teka kwa mkono ntibitemu parliament. Era chovolaba yali disappointed nnyo n'abaana abo chovolaba yagamba n'amuga nti nze nkubuulidde ama oyogera akatambi ako twaya mpuga rifu Kyagulanyi Lwanyisi party katambula nnyo naye wezijukira yali abagamba ku bintu za nnongosereza za kulonda n'anyiiga nnyo kyokka mpuga ennaku zidalina kyatambuza mbu ayagala nti kati professor yali yawaako dda mpuga ekintu ngera kimubuulidde ngera amanyo enkweze. Chovola ye yakiwakanyiza ffe nga tetuna kiraba. Kati be basajja basooka kwala Museveni. Bamaliriza tebakkanya na Museveni. Omusajja gwe bayita General Tunye Funzo mmanyi. Sejusa. Iyo muku abuzi ba Museveni abasooka. Yamaliriza no yagenzeko ne mukomera. Ekiregera. Kakati be babawuzi babaali bakola ki? Era olw'okuba nti bano baali bategeera nnyo nga bamutegeera n'omutegeera omulala yali Nadduli muzeeyi ow'omukasaka ow'omukasakanadduli era mwawuliranga byeyogera yagambanga mukasaka gyeyamuwawulira ndowooza mu lutale eyo newana abadde amuwabula naye ng'amuwabulira ku mawulire tamulaba kakati oyo ye mwami Museveni kati bano bonna baalonda teri ayinza kujja n'agamba mwami Museveni nti ssebo ekindese wano muzeeyi tubadde tuteesa bwe tine bwe tuti wabula bwe bajja balina kutuulaawo ne bawulirizayo byagamba era bwe bavaawo ate ngenda kubulya zanero simanyi kyatuuka mu palamenti eyo omanyi nti n'omuntu wagera na singala Museveni akomawo nga kyenkana afuuse ye oba abawaaki nga n'amaanyi gaayogeza togalabangako nga omuntu asinganya ku Museveni ayinzaoga nti nkusiba gwe ne nkuteeka eruzira n'ovundirayo buli kyasanga kyayogera amaanyi gaaba nago tegagambika kakati ekituufu kiri nti mwami Kenzo yasinkanye Museveni naye mwami Kenzo baamuwadde empeera ye ku lw'okudobunkanya obulungi federation era n'okugimalamu omulamwa n'okusitula abayimbi bonna abaali baleme Museveni okubateeka mu kkomera lya Museveni so bwe mbikubuulira togenda kubitegeera kambikutemeetemere okakase byenkugamba yes. Mwami Kenzo baamuwa biliyoni ze baamuwa mu federation. Nga ssente ezo ziyise mitendera za gavumenti ne paalamenti ezisayininze okufuluma. Ne ziyita Ministry of Gender bikira biki okutuuka mu federation. Bwe zaatuuka mu federation, Kenzo essente zino baazikwata kivandulo. Tebaafuna ebiwandiiko birungi kale kye yava ayita abamu ku banene n'abawaako ebibiri ebibiri. Abalala ne batwalako ataano, abasatu, abaana, ababiri, abekkumi, abettaano. Nga tewali biwandiiko nti tuziwoze sobo baziteka medical finance baziwole. Kati buli muyimbi abadde yalema President Museveni mukontrolinga. Nga wakontrolinga baka miliyoni n'abakanga nti gw'oliko bino. Karamaji. Oliko Karamaji. Kakati buli muyimbi abadde yalema President omukontrolinga. Awe bamukwatira. Yagamba katego kesi. Era Kenzo wagezaako okubuukayo. Nga baga nti Auditor General Federation yeno. Sente mwaziteekawa. Kakati bamala okubala Kenzo nga bamugamba sente ziriwa. Kenzo agamba naziwola mukuziwola tebalina biwandiiko biraga nti baazikola ki? Baaziwola baazeegabiranga busiimu ate sente baaziwa finance zakola ki? Zakwewola. Kati zaafuluma zitya bank. Bakuleka n'ozifulumya mu bumenyi bw'amateeka kuba baziteeka ku akawunti yo. Bakuseetinga kampuga de mapuga. Okitegedde. N'olya. Bw'ozifulumya mu bumenyi bw'amateeka kati Kenzo bano bonna abaali baagaana abawozanga ffe tetuli mu byabufuzi baatwala ku ssente zino mu kutwala ku ssente zino bonna abaagwa mu katego kano olunaku lw'olirabika ng'oyimbidde NUP webagenda okugamba ku lunaku olwo sasula ebbanja lyeweewola ng'ate abayimbi kimanyiddwa tebasasula baazirya otegeera kakati mu kuzirya olwo baabasiba empingu nti eno yabadde reward
Kenzo okuleta abayimbi mukomera ya mwami Museveni obutetaya bonna bali bagana bali babukabuka oshulia kubanga muganda ayina olugero olugamba nti enswere ya maddu enswere ya maddu ekoletya tomanyi Luganda zanero twakulira muganda enswere ya maddu bagizika nomulambo enswere ya maddu Amuganda agamba enswere kwagala eyamaddu enswere yamaddu ekwagala yekugwa ku bwa omanyi eyamaddu nekoletya yakuwa ekigambo kibi kakati omuntu nga abadde olabo oli aseka ekigambo kibi omanyi omuntu ekiba kibi nambe mu ekigambo kirungi naye abanatu abanajuzawo ojja kukira bulugero weru gwayo dale dale togonzawo Wani nate nandi soloza. Enswere ya maddu. Ewabira kugundia. Kati enswere ya maddu. Bano babatega akatego. Ate bamanyi obunafu abanna Uganda byanfuna. Kakati mwami Museveni. Ye sente. Si kizibu kye. Ekizibu kye bamukuba. Kati senga kujja ko audience y'abantu. Ekizibu kye kiba kiwedde. Era Kenzo we yapima mwami ne babanga asobola kuba kololo. Yensonga lwaki akulembera gwe booking ya Kenzo katena kuzino juulirawo. Kenzo akyayimba ku sereni woka. Otegera kye nkugamba. Kakati olwo abawo akujje mu system. Buno obusente mu seven bwakuwa. Buli mayina nnyo ku ye. Senga muba muvudde mu system. Ate kankubuza ekibuuzo. Sente z'abasawo zaabula. Ezabayimbi ne zirabika. Gwe tobera muno okwebuuza. Gulo yache mwami Museveni kati ayawula abayimbi kuba promoter. Bakizula abayimbi tebasobola kwetegeka basinga obungi. Ba promoter babatuusawo we bali. Kati kye bakola mwami Museveni ng'ayisa abayimbi mu set house ba promoter salaba abayise eggulu. Bagende bati. Bwe batuuka eri salena abagamba mwe tetubamanyi. Tetumanyi na mbakola temuyina registered. Temutubuulira. Abayimbi mwami Museveni abagamba nti mwe tugenda balongoseza omulimu gwammwe. Ba promoter abagobye abasobola okutegeka abayimbi. Bakimanyi bulungi nti abayimbi tebasobola kwetegeka ebyo nabo babimanyi. Okitegeera. Bwebagoba promoter kati ba promoter bagwamu amaanyi ba stepping aside abayimbi wano bulungi ekigo. Ekitegeeza omuntu ayawula promoter ku muyimbi. Aba wa bulabe eri omuyimbi. Yasinga n'obulabe. Ate abayimbi abagamba promoter babba ssente zaabwe. Baba berogoza kati gwe kasuka nkubuuze. Promoter baba sente zaabwe kagereze ku Nobert. Nobert bamukubye n'erinnyo ne livaamu. Gwe wabadde osobola otegeka wizo. Kakati ba promoter bali risk takers. Nti ategeka omuntu nga tamanyi na kyanaamugyamu. Tamanyi oba enkuba egenda na ttonnya olunaku lulamba. Kati kansuka nkubuuze. Balina abalozi b'enkuba. Kuffe. Oba ku bantu abatulaba bali ebbali nga sikati ani yali ayinza otegeka mayinja baba tewali weyamuteera ku Afirika kuserena ffenna twali tumaze okukkiriza nti mayinja era ng'erinnya lye yagwa paka ku ntobo y'ennyanja ani yali ayinza kakati mayinja oba afunye oba tafunye nnyo naye kati Haji Kati yali risk taker okiwulira era Haji Kati saagala tubeere awo tugambe mbusimanyi kakati manyi n'abaanaga nti kati teyamusasula tuyinza n'omukuba empi kubanga ne kyeyakola kyokka kyokka okomyawo mayinja wakiri okuyimbayimba muko ebyo yali ansa nene era okuva lwe yamutawadde ekivulu kyali kikubye kiti kasita sho yaggwa mayinja n'asirika naye waakiri bwagendako ayimba abantu abiri ne bakubayo ku nduulu kati ekyokukomyawo ekyo ateka weyamutegekera yali tasobola kuba yagezaako n'okuzzaawo new egos oba egos era ne bigaana bakola gundi bakolayo audition zaawo nga nawe baagala kuzzaawo kuzzaawo golden oba golden nga papa agifuddemu ne beekwata ne kusaasira bagizeewo nti omuyimbi omwawula ne promoter oba toyagaliza muyimbi oba toyagaliza muyimbi kubanga ba promoter bano bo basuubuzi balina emirimu gyabwe gye bakola abayimbi omulimu gwabwe gwe kuyimba kyokka ate ekintu bajjamu ssente nnyingi n'okubakuumira ku ttoopu nga bategeseeyo ekivvulu concert ey'amaanyi ontegeera kakati ono aba batwala mu set house nga bakubyagaga nti kati gwe bayite ggulu bano bagenda ggulu bano bagenda ntebe ebigambo ebiva eno tebikwala na biva eri
kwe kwaula yaula olwa lero mwami Museveni kintu kya singo kuchawa bachiita bayimbi mu Uganda abayimbi tabagalira dda nenga abawadde ebitafutafu abayimbi bali kusireni awo bali ya musekite ziri mu Uganda lwacholoza Museveni focus eri kubayimbi bokka Rabobi wa yini nandi okitegedde bulungi olwakuba mu music industry wavayo muntu yasonga mu ntebe ase music industry kuli kujitatana kino kye bakola omuyimbi wa Uganda badde akwata kazindalo okuyimba ngera kapito ye bantu ba wansi buli bakujja ku bantu ba wansi nosigala mu banga nga bantu ba wansi bavuddeko nga bayo balina okuwaayo time etuka nga tebakyakuwa nga bakukoye kwe kuli akasali nokusasiranga laje nanti nyumba yange yeruwafu bajitwalira najitunda oba ne bakalulinga yakubange mbaga nga ne nyumba yeto wali ajibanja nga ne nyumba teri ajibanja otegeera bayagana kwa president advisor bamuwade nokutwala amabugo enyumba yamalirize erukoze eki erugenze abantu bano beyayimbira bebazimbe nyumba bwe bali nyo naye baba mujjako nafuka advisor nafuka ne minister wa mabugo ate nyumba negeenda negeenda kati gwa kankubuze balamu ekyangu bakwadde obukadde bibiri oba kikumi obadde muyimbi kitwale nti oyimbira miliyoni ttaano kunya bulisho genda ku ssatu ssatu bulisho bulisho kale oba katukendezeko genda na kubiri kyokka waliwo abayimbira ttaano waliwo abayimbira omusanvu ekkumi naye tugende ku bbiri ng'olunaku obeera ne sso ssatu kyekyemagenda okugamba nti weekend egenda otuuka ng'omuyimbi alina booking ssatu kunya kakati zino endala ennaku za weeks bala ntobera ne shemu emu olwokutaano olwomukaaga ne sande obeeramu ne sso ssatu ssatu weekend ogivaamu ne miliyoni nga kumi na ttaano kitegeeza okola miliyoni kumi na ttaano mu weekend mu wiiki emu kakati bokola miliyoni kumi na ttaano mu wiiki emu oba abiri zokola kakati kitegeeza omwezi oba okola miliyoni nga kinaana bakwadde miliyoni ezo ebyo bibiri kakati bakuggyeeko abantu essente ezo oba ozikolera mu myezi esatu oba ebiri mu myezi esatu oba omaze okufuna ssente ezo kati gwe ze bakuwolabanga nnyingi kyekka enswera ey'amaddu enswera y'amaddu ewabira ku busa bwente kandi ebatamanyi nandi ngezezaako sobo obeera otambula awo ogenda olaba obusa ate enswera kweze n'ogamba ero terabye bimuli enswera y'amaddu abatulaba bagenda commentinga era nga wenagaye nti nze ndi mukugu mu Luganda ojja kakasa omusajja namanya Oluganda olabe enswera w'amaddu kyetuukako nze njogedde Oluganda olwafu ewabira ku busa bwente kakati ekyo kyennyini kyetugamba kati abayimbi bano era ebe ansa gye twabagamba olwokuba pulezidenti Museveni copyright kitegeeza omuyimbi okuyimba omuyimbi okufuna nga takutte na kazindaalo just ng'ayiza mu studio wali bw'amala okufuluma mu studio oluyimba ne lutambula ne lukubanga gy'owulya lukuba kikumala bumazo gaggawala senga copyright yaliwo essaawa eno omwana w'ozambe teyandibadde ng'ali ku airport asiranye ye ng'asiranye atya kakati ngenda kukubuulira copyright weebaawo copyright kitegeeza kati wano kye tukola omuyimbi wa Uganda kaabeka miliyoni alina sooka kukwata kazindaalo okuyingiza ssente kati womujjako akazindaalo ab'omumazi of course bino ebintu byagenda mu state house bisana n'abantu bali mu retirement age zaabwe copyright yagaana kangene mogoleyo kyemogolayo era nebe ansa gye twawa abantu nti bano bonna abagenda bawoza tetumu byabufuzi lwaki mutuyingirira biki tebagenda kulwanirira byabufuzi bo awo mbadde njagala okukubuuliza Eddy Kenzo ebbanga liyise nga buli we bamugamba yogerako ku kino nga wayogeranga ng'agamba temunteeka mu politics era wayo n'akatamira agamba nti nze mundaba ne politician bangenda kumubba paka wetwamulaba ne mukyala we kati tumanyi oba amubba kati wano yawaddeddwa oba presidential advisor presidential advisor aba ali mu politics abatali mu politics kwagamba in Uganda ekintu kyonna ekitambulira ku kintu kibayita mwami Museveni kiina sooka akikola mu ngeri ya politics
era gwe ukigenda nayo no wogama nti nyina kino akuzanya bya politics kuba yeye mukugu mucho mwami Museveni kino chakola okudira abayimbi okuba wa sente bamaliza nabafula abasabiriza kyasoko kola kubale mesa kola kubajja ku mirimu nabalaga nti kino chakola asobola bwa sente zibabezaawo bulungi atabuli wofuna sente za dilu otuka time ngogendo kola toyagala toyagala kubanga wano bakuwa milioni emu babiri ugendo kole waliwo sikala Museveni akuwa ya tano takato na abadde akuwa emu babiri atuka time nakukoba naga musajjo no bulungenda yo tajja kuba onacho ogambi wano okole emu biri satu za kusonda omusajja nakusimbula ebibiri nasoka kuteeka mu kodi nti kati poloti ramuza ne matiriyo yuwe obwongo ne bukujja ali mu kuyiya hiti endala nogamba kansoke njira nzimba nge nobudde bugenda ogenda okudde omusajja akakusimbula ekifaananyi oyiya oluyimba nga abantu bakyabyagala kati zanero kawo ngoda musayiko yokusabiriza okumaliriza kiwatani kankubuza ekibuuzo gwe mbundirayo omuntu munsi yonna omugagga nga musabiriza ongambe nti gundi ye mugagga yogerwako mu nsi gundi asabiriza simuwulirangako omugagga yino yina kwekolera buli bakujja ku mulimu gwo oyo ye muntu aba asinga obubi okufuula masikini asabiriza obusabiriza abantu betwagala ku masikini bamanyi waku kkubo naye nomwa masikini buli mulevuzi mulevo tosuubira nti Museveni amusabiriza n'abona owokukkubo n'ateekawo akakopo awo yajja agenda nga n'okwevuga yevuga anagenda Museveni agenda ne proposal ne baasa webale nnyo kuba era waba nnyonnyola wano awuli kikanga mugezi nnyo okiwulira era omuntu oyo fe abantu ba wansi olumutuba tumwegomba naye nga ye ayina naye gy'ali masikini kati buli muntu akujja ku mulimu gwo akufuula emmombo ze oyo muntu asinga obutakwagala era kati gavumenti kyekola kwe kusuula ekintu kye bayita music industry nga temukyasobola kuvaamu bantu b'amaanyi nga bano wammanga we njogera ku bantu ab'amaanyi njogera abantu abeetengerera ne bakozesa n'abantu abalala oba olumu ne bagenda ne mu bifo ebyenjawulo oba olumu ne muvaamu n'abantu nga ba MP nga bakikuba gavumenti ekyekengedde ekirabi music industry ereese Rutaya kuba MP music industry ereese Kayemba kuba MP solo music industry ereese Lecho Magola kuba MP music industry ereese Bob Wine kuba MP ereese Bob Wine kuba MP ereese Bob Wine kuba president yeyo music industry ereese Katolu Bwama ereese Yuldamani ereese Yuldamani ereese Judith Babirye ereese Judith Babirye Hey, music kati wamma kati ntegere pesa lye bakuba wawo osoma list yeyo ekulaga ndi senge babadde tebagitadde mu speed govern abaana ba Irene Ntale ba Winnie Waji ba Spice baina potential ejja mu politics kakati president waba asoma ne papula bazina kati bwesoko baleta abantu bafuka singa ko nnyo bwekitusa kuba president ne balaba ngebanga libabaddewo omusajja yakyasinza obba yuza ne bagamba kubanga yali awoza nti bino si byakuyimba atuse time n'amufuula omuntu katugambe nti oba atya saagala kozesa kigambo kivuula naye Bob Wine afudde president Museveni nti si oli gwe tulowooza omukugu mu magezi kubanga atuse time ng'atandika n'omulondesa abantu fe tulowooza nti basaanidde naye ng'ate ye balonda ng'alowooza bye bakola Bob Wine omuyimbi eyajja nti no muyimbi si bya mazina hey. Mu time yonna omuyimbi wa music industry yasoose okubeera nga abantu president Museveni baalonze ensi zibataddeko sanctions era ndabye bambasada ne badda webale nnyo ne bambasada ne badda munnabyabufuzi teyakikolako otegera kye nkugamba era ndabyeko nti sanctions ku mulembe guno bwe zitwendale kuba speaker kitabangawo oyo nambasatu wa ggwanga muyimbi yakikola zisoose bambasada okudda kakati sanctions zoba ziteekebwa kuba ambasada bwe ziba ziteekebwa kuba speaker ojja kwesanga ne ziteekebwa ne kuba minisita abamu we weesangidde ne bagamba nti ate okuyimba kirala eddoboozi likola ki lidduka yensonga lwaki nti focus eva mu bintu byonna ebiyinogendamu ssente eby'omugaso nedda ku music industry
Olowoza lwaki baba kayana nti mutuweyo mu industry ya music ngate baba lya basabu baba balaja na bongeza musala mutongeze ku musala nga baba gama nezo bongeza te ziliwo nenga bali bagama nti ate neze tubwa ezisokela ko te ziliwo oba mugamba bongeza ontegede kati focus yo neri wano nti mu music industry twavanga yo muntu alinga boboyini twavanga ya alinga lutaya lecho magola tadanga mu kuvayo ne mayinja atakala butagasi ya solo twavanga yo mayinja era music industry twavanga yo muntu asobola kuyimirira ngabo laba palukaga ngabo laba walukaga webale nyo he music industry yo bambi okitegera twinzo batu batatudde ko maso naye wotandi somenya oyo tavanga yo kakati kujikuba jiteka kutaka ngabaka kasa ndio mtu anachovola ebala bana abero wa amanyi ngawe twagira alien skin na juzo olugudo enkero gendo kaba bloka bazedde uwo mutwala ero gendo kulaba kwalo live je bakola ngabaga manti aha Muhammad Nsereka jikoledde mukabira alikufango ni alina alien skin ebivau ebiddako bibachi so Chikageza nti woya ulaliye skin ku bantu. Gwe bomazo mumala. Gwe senda zo mwalde zino ayinzo kulaba nge nyinji. Nezo ziri maina nyo era tezina na mugaso kubbo. Wabule. Wabe sige yatugana. Abata chali wa amani. Seven wo mulaba nga ali mu 2024. Manya ali mu 2036 already. Ya abala maso. Kati golaba aliye ni skin lero. Nti bagambye bichi. Agamba mbadde sirina omusajja akubazeemu emyaka 15 maso yes singo bane support yeno jolina noddayo nosoma kubatwala byona abazeemu basoma ngolina support yeno jizimbye for 15 years ngaba Bobby we bakola kwa Bobby wine yewe yabiyimbanga tebabu faako aneza kamaloko ebibuzo bichi kamaloko kuje difagateri amufaako nina munywanyi wange bamuita tamukedde Tamukedde linyandi mani. Abera USA, Massachusetts. Omulala bamuyita Chinobe Martin. Abera Seattle. Abantu abo bampereza sente. Nengula tiketi za alien skin. Era nagenda nenzigula nagula mpitirivu. Ngagenda kubera kuki? Nga bagamba omwana wafeyo tumukole ki? Tumuzimbe. Tumuwagire olw'obusungu buli. Okiwulira. Era nange ndiwoza sikira nko mu kivulu nga wendakira mu kyali emisikini ky'okufiddwa mu city. Nali disappointed nga tutusiriza omudumu. Okiwulira? Nengamba waayi. Ffe tulina kigendererwa kyaffe kye tuliko. Munnange ali emisikini oba tutusiriza omudumu. Ng'ate mwe twakwagira nga waffe. Ate n'otubuuza nti watuyitayo. Naffe ne tudecide ne tugamba why. Ffe katusigale ku kigendererwa kyaffe kuba abo abantu bwe batyo twabasuubira. Twabasuubira. Ate mu kubasuubira tumanyira akakodo n'akyemalira k'akozesa okujja abantu ku mugendo omutuufu. Era kekana akakodo bano ke baguddemu era ono yabadde liwaadi ya Kenzo okuddira okuteeka mu kkomera abayimbi abaali baagaana. Era kino kyenjogera muli kiraba maaso editor general ng'abala ebitabo nga bagamba nti abaakulya federation bonna bagenda kusibwa. Kankubuzi omanyi waliwo ekintu kye bagamba nti coin has two sides erina face ne tail waliwo abatunuulidde appointment ya Eddie Kenzo nga ekigenda okuyamba music industry okutegeerwa obulungi nga president ono amutuukako direct era abamu ne bagamba kati we twogerera tunaagenda otuuka next year nga copyright lawyer ya zedda kwa federation Kenzo yagitandika agamba alwanira copyright lo. Omanyi? Tube ne suubi kwaffe twakuba kuraga. Era we bagamba nti copyright lo yayiseemu kati weeri. Efuna. Essuubi temulaba. Zizaayo buuza bya da final kyano nga tudda mu ndoobo. Essuubi temulaba ku mulembe guno. Kubanga enda kugamba. Woba tunuulidde. President Museveni. Salimu Sale. N'abalala abagwa mu kkoweeryo. Bw'oba wali obatuuseeko. Ng'oba nnyonnyola ekigambo kye bayita copyright bakimanyi bulungi. Oyo Sale gw'olaba yahayalinga aba Nigeria abakola industry ya Nigeria n'amala nabo omwezi mulamba wano nga bamunnyonnyola
era mmugendo gendo kunyonyola ye byonna byogera ebitereza ababimanyi era ebitereza tabikola kyovola bagenda kubikyamya agenda kubikyamya okakasa nti abantu bano baagala mulwanaganye kamba buli ekintu kimu bogenda ewa Salimu Sale nga waliwo omuntu yatuteyo copyright katugamenti yugatuni netumuda netwala buli omu awaayo konsepti ye okubanga ye ntuufu somamu taata nawe somamu bwe bamala okugisoma ne balabamu entuufu kyakola balwanaganya era ambulira buli omu agenda kumbuuza atya kyakola agamba yugatuni gwe mutuufu bali bonna babaddeko byabwe yugatuni yetotola namaana ayita tumuda n'amugamba bulijjo nanoonya ddammwe Namwe ne mwetotola. Kati olumu akuyitanga gwe tomanyi nti abwakuyise ne yugatuni amuyise. Ne musisinkana babiri ku ttebo. Nakugamba mpozi wangamba ddewo akola atya? Kati ate namaana abuuza ddewo mpozi wangamba bano bakola batya? Kyekirwanaganya ba promota n'abayimbi. Okitegedde. Kubanga kamale kunyonyolako ba promota bano akakase nti nno omusajja n'ateeka olutalo mu bantu. Ojukira Ande. Yagenda eggulu Sale n'amugamba nti ye mutuufu. Nadira ne babalamu n'abasitula n'abagamba nti bwe batuufu. Ano olwamala okuba babalamu, babalamu bano nti ssebo w'ekitiibwa bano bapulomota tebakola bwe bati era nze abayimbi ffe tubajja wansi. Bano bababuukira batuuse mu bbanga okugeza nze naleeta ba B2C. Sale n'akyukira balamu n'amugamba kitagaza balamu muli just babuloka temuleeta na bayimbi. Ne babalamu bali wali. Ndozo kiwulidde mu temuleeta bayimbi. Bano be bapulomota abatuufu. Kubanga kati mwe mubuukira bamala kukola. Okiwulira amaanyi Ande baalabikanga abagamu wadde n'abaaliwo ne bakuba mu ki mu ngalo kyewuunyisa nnyo ensi okuba kati balamu be baali bagamba nti tebakola bino abayi ayagala tuteekawo nkyankalanya wakati wammwe abayagala tuteekerawo nkyankalanya wakati wammwe era kati ba Ande oba baayita muzaawa tebalabikanga Ande events oyo be basajja aba batuufu kaakati bwe tuba tukola ebintu bino njagala tumanye abatu abana abatuwuliriza tetulina mutima mubi eri Kenzo naye ekituufu kino kye twogerako Kenzo baamuwadde empeera ye nga eyaleetera abayimbi n'abaali baagaana okubateeka mu kkomera lyakagulika movement nti tebakyalina kati kwetaaya buli muntu amanyi nti yali ssente za federation tekyali kwetaaya Yowetayiza ogenda zisesema. Ogenda zisesema. Ate bajja kubala. Odita akubale n'amagoba agalina okukolebwa. Gwe yatwala ebibiro ajja kusanga bakubaze lusanvu. Ogambe sina wakulujja kantule. Bakugambe kati olusanvu olwo ku kampeyini tureere n'ogiyimba yonna ojja kuba olumazeeyo. Naye olumalayo mbigambo si mbiwandiiko. Si mubiwandiiko. Okiwulira? Si kulwanga ogamba kati omwaka guno mbamazeeyo mba. Kenzo wajirira nti nga bamugamba ssente wazigaba otya taata tuwa ebiwandiiko ebyazigaba kyova olaba kati ayina kubeera awo ate mukubeera awo ayina okuba omugezi nnyo akozese nnyo ebbanga lye kubanga munaye abawozi ba pulezidenti tamala emirundi yali munaabuli wa pulezidenti okumala emyaka 14 omulanga gwafuddako babadde oguwulira abantu bonna basenkana pulezidenti wote babeera kati Kenzo avudde mu kulyako akatono kati kufuuse kusiiba madde manyi kati agenda kulya fundukulu kati kusiiba kati kufuuse kusiiba kati agenda kukakasa kye bayita enkokola za movement entuufu ave kuziriza wadde bamuweweeta kati abamafiya babayingirawo kati agenda kukakasa tamala emirundi gino emiranga gy'abadde akuba nti night yankola kino simanyi gundi yankola kino agenda kakasa kye bayita enkokola za movement entuufu ziri ezaateeka basipapa mu kkomera kati wagenda oziwulira ezakuba babalani waiti mpaka ku ttaka n'owulira ng'alajana balamu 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 nananananana ezo kati zayingiriddemu ezabatamala emirundi ezibadde balajanirako kati zagenzeeko ziwulira eza movement entuufu ziba zitya oli agamba emba mutegedde nti agenze ku kibi bwe kityo ate waaki musigala mumuwogerera mwandi mulese n'agenda kuba tabawagira anti muyimbi waffe muyimbi waffe ssebo yokaana kambaata era saagala agambe mbu yeekola yekka
Ani amukora ufe ta damu no kuchogera mbuye kola yeka ufe na olirako omwe ya gwe bagamba twakuleta kuba meya na gamba awe mba mwande tamulete yo no mulala yego wachi gwe tewereta enjogere iyo erumu eyogerwa abantu abatuse omanyi bagamba abatusa dodo berabira ki Dairo simanche wakoze mganda wangi. Eh? Wasaze wakunku wa misumari mungerozo zuka. Baga amba. Dari kila dalanga sinzo mkufunga wa ganda. Kati ngaomefe wafati. Akati. Kati funga wa ganda. Baga amba. Batu usensuga nevira vire mboge. Olugiru tambuli lao. Kakati. Nebisele visingo obu unji. Walue vintu umwe vifananyiri zako dodo. Kakati. Aba ganda maunchi lakabali baziria. Na ye olumu ngo mazo kutusa. Ensugo badodo wera bila kile chikujere kibade chikwatiride okutuka kuchino ebisere bisingo bugero ngalo no bagamba akivamu ya kite kyato ebisere bisingo bunje muntu ayogera na agamba simwe mwanonda oba mwande tamuleto omulala abe kisanja kya kiina nze nalaba ko musajja bamulitanga Alfred Mubanda oyinzo kwati wa mulaba ko yali wa Busiro South ye yali akulira akabinja ka Buganda ko kasimu parliament Ngayani Alfred Mubanda yali MP wa Busiro South kati Mubanda abawagwanga ki abamusajja muganda ddala nyo linya yeye kati ezumira tumibwa badde manyu weri abamuganda nyo wao gambye Mubanda nendooza MP we ibanda waliwo no musajja Yahaya Mubanda yesimba kawo mundeba producer eba sem kakati olwokuba nti abamuganda nyo yajjanga natunyonyola ebigambo byagenda okukola abantu ne bamulonda ababu Busiro South ebiseri byabali balonda nayo bamusindika mu parliament yali asula na kauka kasozi bakaita mpumudde nisani patro ezabeli yawo nga baziwa ba minister nga imdabirwa mu nakauka isamu katabuza muntu nomu ekisanja we chagwako ewuwe abantu bagenda nga yonga afuyirawo bali sewo obuka Niye kisanja we chagwako nakoma okumulonda kisanja kirala yaleta tractor nezirima no lugudu lisadimanga ko abantu abu Busiro South baamugamba otusasudde era pita musinamu wangula otusasudde bii era pita musinamu wangula agato yina mpisa kakati omuntu ayogera ebya boogera malala nenze ndabye ko ba MP ababaddeko munene bavako ne bakuba omulanga kati agugaba malala ge babiyogeza Era omuntu agamba mbu muletee yo mulala abantu bebaleeta omuntu tukyali ambayimbi alien skin ekifaananyi kiwa kirage ne kamiliyoni ne bebeku abamu ku mutimbagano bagamba the big three renew the big three kati engeri gye bayimiridde mu ne batyekuba abone bagamba omusajja alabika yakoze ensobi kuba naye bulijjo agamba tali mu politics ebintu byamu ebyo tabirimu Ngamba kubanga lyoyimbidde kubanga kati osazeewo ofune ekifaananyi ekyo. Ekifaananyi ekyo wandi kifunye oli mu retirement wandi kifunye. Ya papier oba. Era kati ali mu retirement. Atya yakayimbira emyaka ebiri. E retirement teba ya myaka. Golo kuba nti akyali muto kigaana kubeera mu retirement. Ndongo jikubira dala emyaka 10 kati okuva wali emabega gwawulidde alien skin yali akuba ndongo yengetambula bulungi kati gwamulidde nga ayingira studio ki ndongo kijaleta kitegeeza nti alien skin ekitone kye yajja kikali kyuleti nze kyovola yajja gama nti nalimba ze emyaka ebiri yajibala jagwako era kati ayinza okuba bino ziriwadi zizafuna n'ebintu byafuna abikunganya okuva mu ndongo ajabulire obo kusigala nga ajitunulira kubanga alien skin mabega kawo yo mu kubantu abadde basinga kubera mu booking kuba imbi ba Uganda kati soka obadde okyangamba alien skin mukuru ali mu retirement era kati kino kyakola nti alien skin akunganya bibye byenzo gamanti ebisemba oba endongo ajabulire kubanga abantu b'endongo bana abawagizi b'endongo buli olumu buli olumu wa mulaga nti bamuvuddeko nnyo alien skin ayinza okuba ayina abawagizi b'okukitimba naye nga ab'endongo bo takyabayina abokukisayo wansi abokuground ayinza okuba takyabayina kati ayina bawagulu ku kitimba
Era olumu kye kimulabisa n'okumulabisa nti akyali w'amaanyi. Ekyokubiri, ebiseera ebisinga obungi bw'olaba bebe kulu ne kamiliyoni babeera, omuntu gwe basikayo ne bateekaawo tabeerawo nti bamwagala nnyo. Ayo kyaveo kwa babamanyi baawo. Tokoddemu kiki? Omuntu gwe basikayo ne bamwerinaanya tebamwerinaanya nti bamwagala nnyo. Bamwerinaanya ayo kyaveo kwa babamanyi nti baawo. Kubanga bebe kulu abawagizi be tebakyuka. N'omuvunaana tebamuvunaana. Omanyi lwaki? Bakimanyi bebe kulu wa movement. Kabe kitaabe nga yeesimbewo yabagira Mwami Museveni na buli muntu agenda ku bebe kulu yagenda akimanyi nti wa movement. Okitegeera? Kati ye talyangamu muntu yenna lukwe. Era omuwagizi wa bebe kulu tayinza gamba mbu yatukoze disappointments. Kuba ye yababuulirirawo nti nze ndi wa movement. Kuva mu making. Okitegeera? Kati oyo omu. Kamiliyoni abantu bamumanyira nti oyo yeefuula. Era omuntu anyumira bunyumizi muziki wa kamiliyoni bamanyi mu kwefuula mu obukoosi kyakwataganira ddala n'erinnya lye. Olw'okuba nti bamumanyira nti yeefuula naye ate ekyenjawulo kyayina nti omuziki aguyina. Endonga agikubira ddala. Nti kamiliyoni ogenda mu kivulo kye n'akwerabiza nti oli yeefuulafuula. Namulaba ku konsati ya Wizo. Nga bisaawundi byonna byonna bitabuse. Kamili we yajja oba yanyiga kaki? Ekiwulira. Endongo ne. Kati buli wakwerabiza nti yoli ayefuulafuula nti kamiliyoni akuwa. Alina kyakuwa. Kyakuwa alina kyateeka ku mbeeza. Okitegeera? Y'ensonga lwaki Mayinja bwe yajja yakuba Serena ne yeerabiza abantu. Endongo eri yaliwo eri. Ennyimba ziyina nti omuntu atoka tayimu ne yeerabira Mayinja nti ono yeyayimba muzeeyi. N'aziramu n'agamba akasajja kayimba. Nekeresi yo. Okiwulira? Bwatuuka ku nekeresi. Okitegeera? Kakati ebiseera ebisinga obungi watuuka kadoliini. Kakati ebiseera ebisinga obungi nti kati bano abasajja bwe balaba nga onnajjo n'aba w'amaanyi. Kyova laba kuvumbagatira. Mu kuvumbagatira bamanya audience yo gwe gy'oyina. Abawagira alien skin abangi be baliwa. Bw'omanya gy'oyina bakuteeka ne bakugamba nti gwe olinga ffeffe nnyini. Boye kyanovaawo bwe bakuwonye. Abayimbi bano balina akakodyo ke bakola. Olwaleero ka nkasomesa abantu bakategeere. Oba olina akasomesa abantu banaagamba mbuusizza nnyo. Akasomese kuba era tuliwo kusomesa nakuwa ndowooza zo. Olengera omwana ono mu 7th day yaze yayimba akayimba ka mabega kaabo akaawoma ennyo. Aliwa yenna. Joseph Ngoma. Seven CD mwana mupya. Eh, Gabi Ntate. Akaimba Alien Skin ke yali azemu. Producer ojja kunyama. Akaimba Alien Skin ke bamuzamu mu Auto Tune. Mugundi AI. Mu AI. Omulenzi oyo yani. Yaina n'oluyimba ne Shiba kati. Ndowooza balina mu kakolabo ne Shiba. Yani? Aronex okitegedde bulungi kati oyo mwana Aronex. Oluyimba lwe luli lwe yayimba. Olwo olwasooka ndi kwagala. Genda maaso. Tolumanyi oluyimba lwe? Olintenda butakuta. Kyemmanyi yo yayimba ne Shiba. Okiwulira? Ndi kwagala buteddiza kuba buli w'olaga ssebo ndiba nkulondoola. Olwo kati omwana oyo bwe bamulaba ngaze ng'ate muyimbi mulungi nga kitegeeza omuntu senga abazze kupangisa katugambe Reema oba Shiba yono bwovaawo njalwala oyo kati olwokuba yalaze nti muyimbi mulungi ng'ate senga omuntu w'abazze ng'ayagala ono omwana yali muka Kenzo Reema. Senga Reema aba bukuti obanga abasedde ayinza okutwala Alex naga nti kagenda akole ki? Ajuzeewo. Kakati bo kye bakola babuukira mangu enkambi ya Reema eyabakayemba ebuukira mangu oyo omwana n'emusayininga.
bwemu signinga ne mukumire mabega wayo katugwo kuna musala go bamuwa bichi bo bate basalwa ne baba bakugiddo muyimbi wabwe okuba ingate wali amuli pressinga mangu era bamuteka ku pressi yabwe je bayagala ekyo kye bakola bakiyita kutta muyimbi ngawo onulaba mupira Madrid Barcelona nera base nezimbye basongo kati be baliko ne kugula ne kube ntebe bakiyita kutta muyimbi NTV negamba mwana kati gwewe zambogenza mukundi ya amanyi ne kuba kukutta kati gweno sigalawo tochawulikika tochasola kuyiriba nyimbazo bakugamba baziyiriba tebachazizanya je bazizanya ku radio na kuchi kati nyimbazo chazulirawo ne bali basobola kwatagana ne bagamba nti a enkambi ya alema ba managers ba musayininze ne nga baba musayinize kuma muyimbi wabwe waguru otegera wayimbako enkokola zokuyimba ozimanyi sagala zikunyonyola nnyo nga atazitegeera oyo tubuvudde ko tugenda ku kirala wembanzi manyi embaja kala ne bali bategeera olina tuniyo obuyayi naja naagisabika mu remix ozoolaba kapeke wano yakuba ekintu kyo nekikwata era bafunye remix emuzizaayo wansi bakusimbula remix n'omuntu gobadde weegomba n'abantu bonna nga bagamba nti atola oluyimba lwa kamiliyoni olwo gwe n'ovaako nga tokyawulire yali atunze oluyimba lwa kamiliyoni banana mwagiwulirawa kyekirayo kibadde kitambula FDC katonga ne FDC najja nankumbi katonga esaba ebitasoboka oba ebisoboka okusinziira ku ango kijolaba basemuju bagamba baagala kusooka kujjawo FDC najja nankumbi dissolving eveewo ekibiina kiveewo bagulewo ekyabwe ekirala abatulaba n'abatuwuliriza bwe ngenda ku FDC omanyi ffe abaasibwako abaakubwako ku lwa FDC olumu twagobereranga omuntu omu yalina ekigendererwa olumu ekituufu naye FDC eno giraba munjogera ennyango yinza okugamba nti nno akademi ya NRM era bwe nnaayogera ekyo abamu bajja kunyiiga naye we mmala nkuwe era mwami Museveni okwogeranga nti 2026 tewagenda kubawo kibiina kyonna yali alina byatajetinze nga n'ebibiina amanyi enkola gyabikozesezaamu kankuwa ekyokulabirako akademi ya NRM FDC FDC yali akademi ya NRM awakana kamuwe speaker yu namba 3 mu Uganda Anita Among'o Nalongo yali waki FDC oyomu tayebwa yevaisiwe yali waki FDC Betkamya minister yali waki IGG bikyebe webityo yali wa FDC na maana akola ekibiina kiri kati ali jiji okiwulira abo siba basatu owekitiibwa Joyce Nabosa Ssebugwawo FDC ICT oba biki kakati waliwo n'abatannakyuka kulangirira waliwo n'omulala Abudu Katuntu yali waki FDC waliwo omulala omukyala ono Mama Mabira Beatrice Anywa yali waki FDC abo nno benjogerako bebadde batop mu FDC kakati webaletale ne Mugisha Muntu n'awagulako n'atwala bano bawinikiza okubasirisa omuntu eyali abatwala kola kibiina ku ground kwali kubasirisa omuntu eyali omulungi nga winikiza okumujja ku FDC okumwagula omutwala eri n'amala n'asirika kwali kubasirisa kubajja ku mulamwa yabakuba enyumba akaje tugambye yabayimbi kyebasinga okukola kakati omuntu awakana nti FDC teyali academy ya NRM era kyova olaba abantu kati olumu n'abalina obusungu ku FDC ku NUP ojja kusanga product za FDC obusungu bwe zirina ku NUP bujula nakusinga movement bwe yina ku NUP yebwe kiri kubanga abasinga obungi bakitwala nti yabalemesa omulimu ogwa academy gwe baali bawangaaliddemu abasinga obungi bakitwala nti yabalemesa omulimu gwe baali bakoze eki bawangaaliddemu kyovaayo wagenda mu gundi mu DP ne bavubayo mawu ne DP nayo yali academy ye NRM tulaba omukyala ono ministani Nakiwala Kiyingi
azeno naye ye bamwayo kisanja kimu ya malogwashwe nandi tulaba omuchala babanja abali mu edale mu kati kutop kakati no ne president Museveni yali wa dip no laba mau mau ye nakaka kati ne kibina kachitwali da tukoleko la yo kibina agenda tebakiriza nakuda mukulonda achikulira era wogamira nti nchukulira mau nga akomonga ganza achikulira akolereri akulira eno era polisi yegoba yakiteka mu nsamo nayingira na chempuku oshuhulira nejiri bakiti yange kisanja kyo kiweddeko ngeno minister tekigwako tekirigwako ekyani ekyamabo atekigwako yakiwamba kibina wamba kiwambe era bano kakati wamala okutunulira ebintu ebyo n'olyoko manya n'omanya nti okuzaala abaana mwami besijja waba yali azadde baana bonna yabazaala musajja atali babe atali buwe n'omusika gwe yalonda gwambadde nkyakumenyera abefudisa abayingidde NRM namuliyo ati mugatteko kubanga n'okwesimbawo NRM yabawa ssente nga ne ansi ennene ekiziba wezzayine nalala mafaabi tebakkiriza Bobi Wine kwetaya bulungi okitegedde nti n'omusika gwe yalonda gwe yaleka eno yali mwende besija yakizuula oluvannyuma nti abaana bonna baabadde abiibiita tekuli uwe n'omu yazaala bweru kyova olaba ffe wetukayanira mpuuga ne tumugaa katumujawo ng'obudde bukyali ng'alibaga mukutte bubi oyo abeera wa kitiibwa mukutte bubi tukolenga FDC yabakwata obulungi kati wuuyo nti n'amaka ayagala okgatunda naye bamugamba affe twakulya wano tojja gatunda osaaga busaazi nekitaawe baamugoba ali eri ku mawanga kati ali ku lubalaza alimu paka seeri yali ayina amaka ki kyenkulaga nti olwaleero FDC yeyambula era neeragira ddala nti ekolera wamu ne mwami Museveni kyova olaba omuntu ali mu kansa bagezaako okujja ku FDC bwe twali gambye nti naagirwanirira magye ge gamugjawo ng'ate galwanirira bano ba Amuriat musigalewo lwampaka kyokka mwami Museveni mwami Besigye yatugamba takkiririza mu kalulu asaanyaawo ekibiina akiggyawo bw'aba akiggyawo kyagenda otteekawo kigenda kuba kikola mbadde ŋŋenda okubuuliza bw'oba omaze okutulaga rekodi ye n'abantu be bonna abamuvuddeko essaawa eno asuubiza ayagala kujjawo wali akole kino ekipya tulina suubi ki nti bano bo abazadde bya ddala talina kyagenda kukola kubanga na bano bennyini baateeka eno era be babamu abadde mu ddoyidoyi kati bw'ateeka eno kyagenda okukola kigenda kubeera mubane mambala kamunyagwa bebefeddesa abatuufu abo anti nze kugambye woba nonya abantu abalina obukyayi ku NUP nonya ba FDC kakati FDC ewala na NUP n'okusinga ewala na NRM ejula nakusinga ewala na NRM si ejula kuba eryo tagala namuwa ne kubazanyi okitegeera era kyoba sooka okwewuunya bebaba boogera nga bagamba abo bali mu dikoyi abaabwe tebaboogerako tebaboogerako naye ng'ate abantu be FDC be bakola emirimu gya topu mu NRM abantu bagenda kitunuulira bakitegeere era wesanga nga FDC yali yafuuka akademi ya NRM yali yafuuka akademi ya NRM akuze ne bagamba ono atikkiddwa nga bamukuwa ofuuse mukugu era kyova olaba osanga FDC ng'agamba ekibiina ekyali kikwata obulungi ekyekikwata obulungi abakulembeze ekyali kikola ki naye kye baasinga okutendeka baatendeka ba corrupt politicians kati besige tumugyamu tutya baatendeka ba corrupt politicians era kyova olaba webatuuse eri mu NRM olw'okuba baava eno nga batendeke bakugu tebabbye balina kye banoonya tebatuulako bakuliita bukuli nkugambye nebyataali abibba waakiri abitereka ebivunde kati eyo FDC kati FDC ekibiina kino kyekola kudobonkanya okujja ku Museveni ng'atugamba nti asatulula ekibiina
ndoza ingira nsiko kubanga besige ataka stola bamwami besige ngakoze ekibina nechibali yesterday fena tumanye NUP buziwe yatemo ku registering ekibina ne FDC yenyine okuchija mu forum akufuka FDC tumanye buziwe yatemo senga chikola nakole ekibina mu straight mu mbere teredde mukirize wabera we kibuzawo ya kiri registering zatya na yese nga tachikola na agama nti agenzo wakubuyekero bachi njaka kisanti mwami besiji chaba dayogera chitufu wabaze kukubo na haba muwagira chaba dayogera chitufu kwa zieta kiri za mkalulu atewe vina yu wabia kalulu wabaye kubiyo mchifuwa na agama kati habikiri za katoku njaka inzo gamba nienda kwe gataku NUP ranza magezi gemba wa besiji mwina mjenga wimuli kwa NUP kwa fetula ba Mujja tuza nyakabadiko nna mwe mujje mutwe gatteko. Bade nakugamba okusinzira ku basajja bana abali eno. Kuba ne gundi yatudde na jana nkumbi ne gamba those are political prostitutes. Ne bamenya wa akulembera kati katonga javudde. Lukwago javudde. Wagala mumulete mwe NUP nayo mujisanyiwo. NUP eraba. Munange. NUP alabisa. Na bana abasanyawo DP. Bali bamanyi. Bali bamanyi tuwe bajje no shua. Fetula aba Era otuna lokuba mwechitala chiti. Omanyi mwami lutaya inaka imba kaka yayimba. Kagamba nti kagamba nti ayi mukama tochiberi swaza banji nyo. Olivawo yizembera za bantu. Boli jimuli sambantu bo olivawo yizensi neche chisa chokola ogenda ko chevuma. Kakati fetina chito chichafe. We chiliawo tewali achi controlling anti bagenda muwe nguzi. Aha. Kakati kitoche echo bojanga chije. Tugenda okulya kigambye alimba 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 alimba. Wana abagamba nyiba wagira nnyo muli bannange kitoche ne kigana. Alimba alimba. Era bo kitandiko kukubamu. Njaga otandika olabe buli muntu kwetukubye mu toche. Abamu bagonze bugonze ne bagamba banaye tukomyewe eri abantu abalala. Ekitoki kibazuulidde ddala nebaga twali tumanyi mulimba tekiwulira kati ensi bwetu bwe tuyimiridde zanero era FDC okuvaawo ndowooza abantu baba bawonyeemukko ku sayidi emu mu kibiina ekizimbira ddala abakulembeze ba NRM naye ngaolaba kisoboka okuvaawo ate wekitaveewo bano bajja kukola ekisinde ekirala era ekisinde ekyo kye banaakola kigenda kuba kyo kyefuula ekitufu ekirumirirwa okugyako kye bakola ekintu kimu bwe tuba nga ffe tukutta omumiro omumuli kyo kye bakozesa ekibiina ekirala baki kye batwegattako obwegasi bwe balabanga ekigendererwa kyabwe kye tuyina mpozi bwe ekigendererwa kyabwe kyali kyakwekuumirako opozisoni nga tebaagala kulwanyisa mwami Museveni palamenti egenda gulu wiiki eno bwe tunaddira mosisinga ejja kubanga yabaze okubeggula egenda kubeera ennaku ssatu. Tusuubira ki? N'obumbi bwaffe obutaano temusuubira ekintu kyonna ekiva eggulu. Musuubira nsobi njereere ngera paalamenti webadde ekola. Okuwabula abantu mwami Ssenyonyi bukyanga ayingira mu paalamenti tayitibwanga ku lukiiko lwa kamishoni. Olukiiko luteekerateekera paalamenti baagaana okumuyita ng'ate tumanyi olukiiko olwo kubaako speaker kubaako vice kubaako prime minister as lead of government business kubaako minister of finance Kasaija kubaako chief whip kubaako lop kubaako ba commissioner bana aba movement baba basatu no kubako kubaka abantu balinga kubirabira balambira bidde bajja ku anjokizako ndoza ne kiraka bako wa parliament na chiwe batu kale olukiiko olu olukiiko lwa commission Ssenyonyi bambu galo du yingirako ebanga lyo nali amaze ku bwalopo abantu abana abatuulirisa kuluna yaweerezeddwa ebbaluwa okuva wa speaker abana abatestesi ba parliament
nti senyonyi wetagibwa ku lukiiko lwa commission lugenda tuula ggulu. Kuluno baagala balutuuze ggulu senyonyi yetagibwako bamulimuyiseeko. Sikulanga bibasalawo agamba tabirinamu mukono. Bateeke bakagamba nti twamuyita n'agaana. Era kitegeeza tebasuubirayo akalungi akagenda ova eggulu. Kale era olukiiko olwo senga bannansi be babadde bagenda debatinga mu lukiiko olwo kyalibadde understandable nti bagenze mu ggwanga okumanya ebigundi bya bannansi naye wali ku kawunda grounds weligenda okutuula mu kibuga ggulu ekisaawe kigenda kuba surrounded by like 302 barracks era nga waliwo jati swati iso bichi UPDF semwayi byonna bagenda kuba bebungudde kisaawe ekyo terina munansi ajja kusemera wadde mita ebbiri okutuuka ku kisaawe ekyo kigenda kuba kisibe nga bali mu zitenti kyebulunguliddwa magye kiki bagenda okutesa kyebatamanyi kiri ggulu nga bagenda sooka bayiseemukka eggaali mu ggulu yonna ensonga gye baawa bavugevugemu balabe bye bagenda okwogerako naye nagamba nti ddwaliro ly'eggulu baalizimbisa obuwumbi musanvu bilioni ttaano zizimba eddwaliro eddala bwe zityo mu northern region singa bawa eddwaliro eddala bwe lityo kubanga abantu baagala facilitations tebaagala kulaba ku bantu abo baagala kuteesa bintu bibagasa kakati oba tuteeseza bintu bigasa bantu gwe n'ogamba ŋŋenda ggulu ŋŋenda kutuula ŋŋenda kukola ki nze zanero mmanyi teri lukiiko lugenda kutambula lugenda gasa bannansi kakati kangereze palamenti etula Kampala gwe mbuulira enguudo ezisinga okubaamu ebinnya wano mu Uganda mu bibuga zewaffe Kampala bwe ziba nga ziri Kampala ng'ate weetuula tebakimanyi nti mbu ebiri ate nga mwebasula n'osula ate nga mwebasula kitegeeza bategeera bulungi lukiiko kino bagenda okuba mu central lwe batamanyi nti kasasiro w'ekideeza abadde yajjula n'atta n'abantu lukiiko kino bagenda okuba mu central okimanyi okusengula kasasiro ekiteezi n'okugyawo byonna kyali kyetagisa biliyoni mukaaga zokka yenna n'aggwawo ne bamufuma n'atatta abantu site ne basigala nga bagikozesa nga bino babitutte ewalala kyokka tulakita ezasenze obusenze mbuzo za biliyoni nnya aba baaguza engule kyokka nga mukyala nabbanja yatugamba UPDF etuwadde ez'obwerere ani atuwadde ez'obwerere ani atuwadde ez'obwerere amafuta ga biliyoni nnya ogamanyi sigamanyi naye olaba abantu webakoleramu okufa kw'abantu abalala era nabadde ndyawo zanero omwana omu nankubira essimu w'ekiteeza eyo nangamba emu mwe bali kwogera ku bintu bino mwogerako bituufu era ffe abasajja bano tubasitula nitubagamba munje tubalaga waali abantu nga babatulaga baseetezawo buseeteeza kuba abantu tebakyaboogera tebakyayogera mirambo tegikyalabika bagamba ennyumba ezisoba mu kikumi ng'emirambo gyakoma mu asatu mu oba munaana kitegeeza emirambo nga nsanvu gikyaliyo buli nyumba gibalireko omuntu omu ate nga tumanyi mu nnyumba omu mbeeramu abantu abasoba mu basatu yali holide weekend morning hours senga lwali lwagutugamba abamu bagenze ku ndongo abavubuka naye waliyo n'abaali bakola ku site waggulu so emirambo girina okusukka mu kikumi okutegeera nti enamba bwetyo yeeri naye batwadde olunaku olwaleero nambemu mukosefukosefu mu amawulire temugafunye nga mbadde mulina okugafuna naye ndowooza tutemyetemye bulungi tugezezaako amaaso go gakyaganye naye gajja tereera Inshallah. We out.